Naye abakazi mmwe obulungi bwammwe, kale singa mwali sente bwe tulwana njuza wakati. Ngambye abakazi abo obulungi bwabwe, singa mwali sente bwe tulwana njuza wakati. Yoba Mukama kati yatutonda atya? Yanditonzemu enkoko ne twegoba misana, nandisibyawo nga mbanyigganya ekyalo nga ne mugira ettumba enzoko kale twegobamu. Singa muwongeze nalinga nakukunyi buli mukazi ali wano, singa namutuuseeko. Nze nalinga nakukunyi buli mukazi ali wano, singa namutuuseeko. Teekanga muluma nga nnemedde ku kkundi, kubanga oba siseetuka muwange mbeererawo. Yeebuuza embalabe mukutta wateetaaza, kubanga obulungi bwabasusse olwaleero. Kwe tunuulira ebyandobooza kulima. Nyabo njeetaaze, kati ye njeetaaze. Nedda bange neyambalire nyabo, nedda bange neyambalire muganda. Be Easy Hotel and Bar tusangibwa Nsaggo ku lw'e Nakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, eby'emizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, parking nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment, and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago Nakawuka Road. Kito nange nempulya nga nange binnumi. Nyabo sikati yo njeetaaze, nyabo. Nyabo njeetaaze. Eyiyo njeetaaze. Hey, nyabo njeetaaze. Nyabo. Muwange kodi nakowa bakopperezi buli gyendeeta abakola omukyozaamu, naye simanyi nti obanze muli mmalayo, kuba nina kompyuta katweka nakatono naleeta kibuto gyenna ne mumwozaabo saakoma kwolwo ne mbaleetera olwendwa nabwantu ne polota ennyimba ne zitiika nnyo. Ate gwe luno nzuddeyo akagombo kapya nakakwatako, gwe luno bwakukonebwa jjinja. Gwe luno nzuddeyo akagombo kapya nakakwatako, gwe luno bwakukonebwa jjinja. Nina kyenzudde, abakazi bagezze nnyo ne bafuna obubina bwadde omukazi omutono ate magana akabina gy'oli mukenaayise totakoma kwekyo notunuulira entumbwe n'okyusa amaaso n'endabi nezekira gendabye nange sijja kukutikkirira kuwenda bw'omukazi nga mukapekire. Nyabo njeetaaga, nyabo njeetaaga, nyabo, nyabo njeetaaga eyo sikati yo njeetaaga, nyabo sikati yo njeetaaga. Mugakatono mpa neyambalire nyabo, kiki kyendibalanga? Nze njeetaaga sikati yo njeetaaga, nyabo njeetaaga. Nina kabulawuzi akatono akawanvu kati, buli mukazi ali wano akambala akasiimanyi kawanvu nnyo katono mulembe mutya, ate sikatunda sikanongeza muguzi sikateeka wali abakazi bakazibeko ne kati wondabira akabulawuzi kayina gambula nako nga kagalo kanaku buli wendaba omukazi nga mugamba tekayina musaba sikati gamba nolaba omukazi sikati z'abakazi nze mwongeza nsobera ne bwolaba omunene era omusanga n'entuuka. Nyabo gyetaaga, nyabo gyetaaga, nyabo gyetaaga kyakatonda baneyambale kiki kyendibala nga tutudde nyabo osimu ngyetaaga eyo oba nasipaze njakulemerako paka paka. Bulawuzi nkalabye kajja kunzisa abantu ne bakabasajja gwolaba bakasabako. Bulawuzi kange kano ka mulembe nnyo n'omukazi owange egwenya neyanzibako beera mutulo nsisimuka akanzibako nambe nsisimuka akanzibako singa kabba nayambala nasirika naye ate olukabba ayambala nga bwakaaba akayimba akanyuma ne sitiri yasaako n'owulira omutima gwonna ne gugenderako. Nyabo njeetaaga. Nandisonzemu enkoko ne twegoba misana, nandisibye awo nga mbanyigganya ddala nga ne mugira eddunga enzokoka ne twegobamu. Singa Muwonge ze nalinga nakukunyi buli mukazi ali wano, singa namutuuseeko. Nze nalinga nakukunyi buli mukazi ali wano, singa namutuuseeko. Teekanga muluma nga nnemedde ku kkundi, kubanga oba siseetuka Muwonge mbeererawo. Yeebuuza embalabe mukutta wateetaaza, kubanga obulungi bwabasusse olwaleero. Gwe tunuulira ebyandobooza kulima nyabo njeetaaza. Kati ye njeetaaza. Nedda bange neyambalire nyabo, nedda bange neyambalire muganda. Akalo katono bakayita Bulenga, ng'ogenda Mitiyana wakayise Busega. Asangayo omukazi muwanvu muwanvu ati, nemusaba sikaati koye nti nze nenga ekyalo gwendi bakiyita Bulenga. Goye tobamuka omusajja nomala ate n'okwasa nakuba ebibuuzo nga ate bwankuba akaati. Ndabye n'omusajja tugundabye n'enamba. Kwata ku sikaati gwe owulire gy'otwala, eriko obusiba bulungi nga bwajjirako, naye kukwatako owulire obowooza ngiwandiriza. Saagala sente ng'abakazi b'owulira, enjagala kirina kikugamba oyambalamu. Yogerayo omukazi ayogera ananagiramu koza ananagira banyumiza omulala. Nsaba sikaati nga nsaba kyeyeetaaga, kisaba ananagira nga ate nga nyumisa si mugonze ngiyino. Yogera layini ya simu gye weetaaga muti ti MTN yaboyeetaaga. Muzzukulu w'abagenda ndabika nga nandaze mutabani wa Demyano Kaleterengeri, nzaalibwa Bwoya mu kyalo ky'Ebulungu eri. Yaba okyetaaze. Wangi. Okyetaaze. Kati awo mutandikire awo. Salongo w'embwa. Amaz Closet ffe tukyasinze okutuusaako ebyambalo eby'omulembe okuva e China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi. Tusangibwa ku Ham Shopping Grounds, Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite Total Business. Olaba Block D weetandikira, kati yambuka amadaala, edduuka ly'osookerako ku kkono lye lya Amaz Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza. Tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Amaz Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusaako ebiteeteeyi kw'ossa abaaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade, ground floor, shop namba 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule nga dda ku Arua Park, yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma, yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade. Awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Yiino Kikaaya College School, essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita. Ssomero lya day ne boarding, mix abawala n'abalenzi, siniya 1 paka siniya 6. Balina library, science, ko ne computer labs, byonna bijjudde. Balina arts ne science subjects, ko cultural activities, ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri, okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowa eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained. Kyewuunyisa, ensimbi zaabwe zezo ezijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Kikaya Bulenga, Mityana Road. Okumanya ebisingawo noti 757 64 11 57. B is a Hotel and Bar. Tusangibwa Nsaggo ku lw'e Nakawuka. Ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo, ebiddaabirizibwa buli kadde, ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77. 34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago Nakawuka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala kulikodinga luyimba? Ku Plan B Records tulikodinga ennyimba ez'ekika kyonna nga ragga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwe alina essomero, kwaya, naawe omuyimbi ssekinnoomu, jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan